Operation va muliro, Mukama yandaga nti abantu abamu balowooza nti be balina emisango, naye nga tebalina musango n'ogu. Wabawo lwoyita mu muliro n'obuuza Mukama, "Nakukola ki?" Naye ngaekituufu kini tolina kyewamukola, era naabwe toliko kikyamu ku bulamu bwo, naye amaanyi ga Katonda galyoke galabikire ku ggwe. Setaani talina kyasobola kukola Katonda. Aa, tekiriiyo n'akamu n'akatono. Kibanga bwonolaba omuntu ng'ali ku kyalo ng'awalana pulezidenti, talina kyasobola kukola pulezidenti, omuntu wa bulijjo, naye ate asobola okuba mutebi omuwagizi wa pulezidenti. Kituufu. Era olaba bwe baali mu kampeyini ziri ezo ekisanja ekiggwako, ne bambula n'abakyala omunoosanga nga omuntu ajjamu omukyala blouse kubanga ya yellow, naye goloza osobola okwambula Museveni? Tosobola. Kakati naye ate Mzee Museveni n'asitukiramu naga nti akaseera kagenda kutuuka nga bw'olaba yellow, kwegamba eitha otunula eri, kwegamba era tebaddamu kwambula muntu n'ogu, naye nga baali babonyabonya ono wansi nga bamubonyabonya ku lwa Museveni. Kakati Sitaani, olwokuba tanakyasobola kukola Katonda, akwata omuntu nolowooza nti gwolina emisango gy'ensi yonna, naye ng'omuntu oyo yeetaaga naye kukoowola Katonda we, Katonda alage amaanyi. Nkitegeera. Kati omuliro gwe tuyitamu, buli muntu alina omuliro gwayitamu. Kyewunyisa omuntu okuba nti asobola okuba nga sente zonna azirina, naye ng'omwami gwatalina, nga n'abasajja bamutya. Ng'omukisa gwe bagutya. Abamukwanye nabo balumira mwoyo, baagala kubba sente. Tewali true love. Omanyi Mutebi nti okubeerawo nga tolina muntu gwokakasa nti akwagala ng'ayagala gwe, nagwo muliro. Kituufu, kubanga era oba toteredde. Oba toteredde, oyagalayo akwagala, kwegamba nga obula okusooka ogende wenakuwaze, wekweka ewantu eyo, obeereyo ngaoli mu kazigo ka room emu, ofune gwogwa naye mu mukwano, then oluvannyuma ategere nti yakwana naggagga, okomewo eno mu bugagga bwo. Kituufu. Naye nga tekisoboka ate kuba olina byotambuza. So omuntu okubeera obwomu ng'ateekwa kubeera na mwana munne oba na muntu munne, muliro.